William. Omukazi wamanya kyakoze. Aliwa mukazi. Ono yasazeeko omusajja obuntu. Nkoze ki? Yamusazeeko obuntu. Yabadde ku mawulire wano gataliiko nfuufu. Yamusazeeko obusajja. Ngabo ngayagala ki? Ngagamba ki? Yabukutuddeko n'abusuula wali. Naye nange mbusala. Mage naye ngoba olina omutima. Ate kati nange ekintu kiba kinsusseewo. Ngoba olina omutima okwanga okusala obusajja bwomu. Lwaki oba osala bwaki? Mbusala. Oba olina omutima nno. Acha. William. Acha. Omwana. Mukama Katonda. William. Kiki ate? Omwana. Obadde otya? Omwana lwakatuuse. Omwana atuuse? Nkole ntya kati? Genda kesi tugende. Ndete kesi? Kale kanjirete. Mukama Katonda. N'omugamba yeefudde serious ku ssimu. Nyumiza emboozi yagiremeddeko. Alemedde ku ssimu yeefudde busy. Ani ono? Lindako. Juliana yani. Mukama Katonda wange. William kikino kyonkoze. Ondeka wano n'olubuto lwo mbonyebonye n'ogubuto myezi emeka kumbe obeera ne Juliana kati uno omukoze ne program mugenda kweraba. Me William onjagaza kimazima ddala. Kiki sikoze mazima nzuno neti solo kiki sikoze. Oli ne ba Juliana bagenda kuyamba ki? Naye kale. Mage kesi yino tugende mu ddwaliro. William. Juliana yani mbuuza gwe. Bane ongambe tugende mu ddwaliro olubuto lukuluma. Ani gwe luluma? Telunannumako. Weefudde bize soba oli mu kuchatinga ne Juliana yani. Mbadde nsaba tugende mu ddwaliro. Nkoleyo ki? Ebe Juliana tunaabirako. Nkoleyo ki? Mu ddwaliro nkoleyo ki? Mbulya Juliana yani ono. Mumaze ebbanga ki? Bannange mu ddwaliro. Akusindikira n'ebifaananyi by'obuseegu. Naye William kiki? William onjagaza. Bifaananyi si byange nze. Naye simu si yange. Si bibyo byani? Naye simu si yange. Ompita musiru. William ompita. Simanyi simu yo William. Simu tufaanagana ne mukwano gwange yampadde nkwate. William simanyi simu yo. Kwatemu musi. No sorry ng'olabye. Tonkwatako. Nawe ng'olabika. William obeera ne Juliana bulijjo. Gw'osiba naye. Ate kati. Londeka ne mbona. Juliana simu manye yesimu. Omugongo. Wa kuluma. Wano. Kwata ku mugongo. Wano. Tonkwatako. Gulaba obwenzi obugujjudde. Ate kati nkole ntyo omugongo gukuluma. Kati ukiki. Kwata ku mwana wange. Kirabe. Unoonya okusobya omwana wange. Twa eri obwenzi. William. Obadde ki ate? Tugende mu ddwaliro va mu ebyo. Ndeka.